Eyo gye yampadde eya wano navaayo no by the way nga nogiwulira sigiwulira naye after coming back ekiro eyo nga mpoye mu matumbi embeera n'ekyankalanamu kati olwo nga nziwulira zonna buli ze bampadde era natuuka ne mbuuza abasawo olwo omanyize saagala byakuntekako ezo cupa zitalina mulamwa kiro nababuuza ecupa yaki for what n'abasawo ne mbaviira mu mbeera kati then abo bankologo ne baleeta bu video ne babundaga bamala kubundaga ne ndaba mwana omuyaye kichwa gye yandya fiti nga njiwulira kuba nawulira ng'omutu we nga really clear fit then ne mpulira namuno bazimpa gwe ky'olina omumanya naye nange nazibalekera lwakubeera tekyabalansinga kubanga bo bankuba kichwa 12 fit ezakwata ate nze ne mbakuba 8 bw'oba otegesa ebintu nga byabayimbi kiki ekikuleetesa amagye nga mangi nnyo nga gasinga n'abayimbi kiki ekyo ky'okukusa that is my question twatuuka ngeri nga salimu salama nnyo oluusi okutukangamu n'atuwaayo oluusi 300 neera bwe yatuwanga 3 nga batuggalira mu loogi abo ba kiweewa nga bazitujjako kiweewa we baamala otuwa 1,000,000 ezaawamu ne yeekyanga bwe yeekyanga ne tumugamba taata lwaki otukoze bw'oti n'agamba nammwe temulaba nga tuli mu local down president yagaana otambula mwagala nsaasaanye covid yaleeta aba bakanyama ne buli omu bajja n'amabuloka nga buli gwe basangawo nga bakuba ebuloka ku mutwe abaana bangi be baakuba bali eno mu ghetto baasirika bampita omukunji atasera I expect to see no any other kind of drama. Programu eno ekutuusibwako aba Wamato Estates Management Uganda Limited abasolooza ennyumba z'abapangisa nga zikulemeredde ssaako okuziddaabiriza wamu n'okuzimbira gwe azeetaaga basangibwa Lungujja ku Makai Road junction ya Mwana Mugimu kw'ossa n'ennamba z'essimu nga bw'oziraba wansi awo. Kisitu Electronics kalonda w'amasannyalaze erina gwe weetaaga solar panels sizes zonna ku bbeeyi yonna flat screen sizes zonna fridges kw'ossa n'amasimu agatayitamu mazzi basangibwa kwanifa tower n'ennamba z'essimu nga w'oziraba wansi awo. Kato Akora Constructions bo bakugumbya okuzimba bakolera pulaani y'ekizimbe kyonna nga w'ogyetaaga ennyumba yonna gye weetaaga kw'ossa n'okukolera biodigester septic tanka ez'omulembe guno ku bbeeyi ey'okuteesa bbeeyi nnungi nnyo basangibwa na Rukolongo kw'ossa n'ennamba z'essimu nga w'oziraba wansi awo. Ziwa and Sons bo bakuwa ebikozesebwa mu kisenge ofula ekisenge ky'ekyomulembe nga ofuna bed cover amasuuka mosquito nets, pillow cases, duvet, bed covers. Abasanga bakumukwana kid ne namba z'essimu we ziri wansi awo gwe yeetaaga delivery. Sozo Properties bo bagula ebintu ebikozeeko ebyomunju restaurants, gym, saloon. Properties ng'amayumba n'amamotoka nga bikyali mu mbeera nnungi kireka Kamuli Road gye basangibwa nabo ennamba z'essimu we ziri awo. Honeypot Herbal Gentle Wash kakuuma omukyala nga muyonjo kamuwonya okusiibwa okuwunya ssaako infections ez'enjawulo kasangibwa ku Frinka Pharmacy Ewandegeya ne supermarket okwetolola Uganda yonna. Maria Masa mukyalamu mimi mukyala mzadde ensonga z'abaana azitegeera nnyo. YouTube Mariam for Children, Facebook Mariam Music, asobola okubeera ng'ate ne music we omupya omunyumirwa bulungi nnyo. Abatulaba nze bampita omukonji atasera timu Suna Ben nyimba Luga Flow okuva lockdown eno we yajja waliwo abantu bakola akabondo kaabwe mu kantu ke bayita WUMA Uganda Musicians Association nobwo obubinja binja bwonna bw'olaba bagunjawo obugenda obutuuka mu government n'ewa Jenosalimu Sale abantu abo bagenda eri ne babba biliyoni za ssente nga bayita mu ddoboozi eryawamu lye baateeka mu bayimbi bwe bamala okubbayo ssente ziri ffezo fe abaana ba ghetto tetunoonyereza ku ssente ya muntu ekisinga okutuluma bwe bamala okubba ziri bajja neno wansi mu ghetto naffe akatono ke tulina ne bakatujjako. I want to see that drama stopped with immediate effect. Gerard Kiweewa mu COVID bajjeno wansi mu ghetto ne batuwandiisa mbu batutwale eggulu ewa Jenosalimu Salatu we ssente. Olw'okuba twali mu lockdown nga tetukyalina kiddako tuwakkiriza. Bwe bamala otuwandiisa ne batugamba bafina amasannyalaze batukubye ebikono batuganye okuyingira eggulu. Naye tubasaba mwena be tuwandiisiza musondeyo ssente tugule ebirabo tubitwalire Jenosalimu Sale mbu tugende eggulu tufune engeri gye tuyingira omukulu tumutwalire ebirabo ne batusondamu akasente kaffe wano kayitirivu akasente ako nga bamaze okukatuggyamu konna ssente ezaawamu Jenosalimu Sale bwe yamala okuzituwa 1,100,000 Kiweewa n'atwekyangirako twatuuka ngeri nga Salimu Salama nnyo oluusi okutukangamu n'atuwaayo oluusi 300 neera bwe yatuwanga 3 nga batuggalira mu loogi.
abo ba kiwewa nga bazitujjako kiwewa ebamalo tuwa milioni ya 10 eza wamu ne yechanga bwe yechanga ne tumugamba tata lwaki otukoze bwoti nagamba namwe temulabanga tuli mu local down president ya gano tambula mwagalansa sanye covid yaleta aba bakanyama ne buli omu bajjala ama broker nga buli gwe basangawo nga bakube broker ku mutwe abana bangi be bakuba bali eno mu ghetto basirika fabana beno wansi mu ghetto tugamba tutya tetulina buzibu ku muntu yenna ba senteze oba ogenze mu government this let this information go to Mr. Ragadi Papaluchi the all team fina mugerwa everyone ali mu katemba woku ba sente tetubalina ko buzibu era tetulina gwe tuwalana ku muntu wa ba senteze naye bwo ba sentezo lya to veri ku sente bilioni zo bie yeneno wansi na katono ketulino katujeko let that drama stop with immediate effect. Drama yenagwe mukoze, let it be enough. Let me see no any other kind of drama being done within the music sector. Bwe mubanga mwakwate dobozi ryabayimbi ne mugamba mwe mugendo tuogererayo mu government, mugambe government yetute tugende tweyiye. Okusinga okutufula ababega bulikadde mwagala tubasabirize and you're not ready to help us. Mwe benyini abagamba nti muline dobozi ryabayimbi, mugamba nti ekituganyisizo kola COVID. Muti abayimbi abantu okungana janza awadi najituseko abantu ababadde mu janza awadi banji basingana ababera ku kivulu ekya bulijjo on addition to that tebambadde mask buli omu atudde ku munne mwengawe mubitegeka why don't you let us also work bano benyini ye bagenda mu government ne bajigamba nti abayimbi batugambye tebannayagala kola bagambye baagala yo kuza awadi awo this is the psychology these people are using bajeno ne bagamba abayimbi bapcoming mujje mwena muwandise muletenda gamuntu zamwe musonde sente bweziti tugende bwemba malo bwabajjako sente bwemalofu na sente zawa munga akubuza wayimba luyimba ki lwaki obuza omwana wa munno luyimba lwe yayimbanga mukumutu alate wabi mubuza bampita omukunji atasera I expect to see no any other kind of drama chemukozeko chimala mwebale nyo mwebalire ddala abatu chikiride okulemererwa simusango nange we mundaba mu ghetto nine binnema naye bw'obolemereddwa kkiriza nti biganye so Mr. Ragadi na buli muntu alina eddoboozi ly'abayimbi bwe biba biganye mutuleke tubeerewo nga tewali akulembera abayimbi instead of okukwata ekitambala ne mukitusiba mu maaso ne mutubika ne mutubeeza mu mayumba nga buli kadde mwagala tujje tubasabirize mutuweeyo ku zino mutuwole ku zino ate ne tumala okubawa ate era n'akaffe ne mukatuwala ne mutandika tegeke je mikole egitagwa let me see no any other kind of function related to that so unjagala oyongere okukubira abana Uganda ekifananyi ku onyikize ekintu obo mugaso gwa biodigest eno dalu muna Uganda aliye yongere omanya engeri je muyambamu kakati biodigester eine migaso mingi eine migaso mingi nyo okusinzira kweli gundi ya fenkade omugaso ogusoka biodigester ya rice okusinzira kweli gundi ya fe enkadde bio ya rice nyo bakastoma betukoledde ko bakyo bakiwerako obujulizi nabala abatukubidde ko bakiwerako obujulizi ya rice nyo okusinzira kweli ya fe enkadde ekyo kulala etwale naku ntono nyo okugwa ejja kutwalira naku wakati w'olumu ne naku satu ebeere imazo kola ki okuinstallinga wano nga ekisigadde mpozi kutambuza pipe drainage tumita drainage work kutambuza pipe okuva mu nju paka ku system wano naye nga ogiinstallinga oki kutwalira naku ntono nnyo ekyokulala naddala bannaffe abali awafunda naabo bennyininyini abali awagagga ku awagazi lwansonga nti tegenda ko kisiraabu kineeno kyewalabanga olusitiriko fuuti zaakyo 15 kwa 2 kiba kise space nnene nnyo so ekirungi kya biodigester tugenda kuzzaawo ettaka lyawo nga we twalisanze ettaka liddawo wafuuke musetwe nga kyabadde omugaso ogw'okulala space yo ogisigaza nti nno olw'okuba nti tubiseewo bulungi ettaka ne liddawo nga lyabadde keeba emmotoka yo okola ki ogiyingiza n'ogipaakingako kungulu ekitali kweri gundi yaffe nti twasimangako twateekangako kisiraabu nga gundi ekifo ekyo kiba kikoze eki maybe okyolezaako naye waneeno
obiseyo bulungi ettaka pevazo zigendako omuddo gwo gusimbako pascala mugwenjogerako system ngeri eyo bali bajja babuuza gundiyo eriri dawa naye ngeri wansi eyo waliko pascala mu olusoyo opakinga nake motokayo chokununwa mwejo okununwa mtanunwa mu tuchiita no emptying tetununamu tetununamu biodigester pozinga itwagambye ko just mayinja gegetaga service eyo mudda olusinga na wafadda n'abaana be balikola ki be baliga service nga amayinja naye nga yotenunwamu nga olaba gundi yaffe eri enkadde nti n'emyaka agiba ebiri esatu ojja kujja okole ki onunemu atwetaaze ojja tusanga kamokya tuli plot 45 Prince Charles Drive gye tusangibwa enamba z'essimu nkanziddemu Airtel eri 07017669 2 inendala MTN 07892242 30 ne namba za fendala twine namba nga 34 zonna weziri wansawo zonna osoro ozikona ozikona ko ba WhatsApp obachi obo ja tutukako tukwataganye nze Kisitu Emma okuva ku Kisitu Electronics. Kisitu Electronics tusangiwa kwanifa towers eduka lili namba B228 ekizimbe kinanyi ya Maha Center mu paka enkadde era oboli kudduka paka obogirengera wano wansi tutunda ebintu bingi tutunda solo kuva ku mitwaro 10 tukuwerako chaja ne tukuwerako tukuwerako mataala 3 mitwaro 15 tukuwerako mataala 4 radio ne chaja yako mitwaro 30 tukuwa mataala 6 ne tukuwa radio ne simu ne chaja mitwaro 75 yebanneneko ebezimbye mu kopa ne banene ne battery nene tukuwerako kuva ku TV inverter regulator amatala 6 ne tubane mitwaro 85 okutukuwerako size 19 ebesinga ku 17 obunene e tukuwerako pane banneneko 85 battery ne tukuwerako 65 ebanneneko ne tukuwerako size 19 ne tutekako waya matala 8 buli kimuntu kikuteerako okuva ku balubu 8 radio charger ne tuba ne mitwaro 98 ebaya matala 8 tukuwerako size 22 ya TV ne tukuteerako flat iron ye charge golola ne tukuteerako radio ne charger ne tubayo ne yakakadaka mu mitwaro 10 eyo yo tukuwerako size 24 ya TV ne tukuwerako flat iron egorola ne tukuwerako radio emu ne charger ne tuba neno esingako kundala zonna ebere nene ddala tukuwerako TV 32 ne tukuteerako flat iron ne tukuteerako radio ne tukuteerako charger kukakadde kamu kitundu wabula item zezo wobo mazo zigula ku Kisitu Electronics tewali kyoddamu kusasula okujjako ngo tute item zizo ne bakuteerayo tuina masimu ga waterproof amasimu ga waterproof gali Japan used nega ba masimu marunji tiyone webe gude mazzi tesola kuononeka ebangumu obuma bwemberenge tuina akawuma kasokerwako mitwala makamu ya 13 ne tuba na akawuma akaddako ne bonna mota ngumu ne tuba na akawuma akaddako mitwala 45 ne tuba na akawuma ke mitwala 55 tuina fridge za waka kuva kubuno obutono bolabye obo bonna kuva ku mitwala 36 anamwetano okudda waguru zona fridge zikola ki weziri tuina ne deep freezer oyinza okubeera ku kyeyo abakyala ababeera ku kyeyo amazima gani tinga sente zo zifuna ngo yagala zizale naye nga tumanyi kyakola ki kyakola mu osobo kutuweereza sente oba nofuna omuntu gwo tumanaja na sasula fridge yo either neebeera okudduka fene tukujikumi ne tukuweereza receipt yo oba n'otwala fridge yo buli lunaku n'oba ng'okola ki ng'ofuna sente tuina flat screen hizo ze tuina okuva ku mitwaro 20 layis okuva ku mitwaro 20 mitwaro 25 okudda waguru nenga size nazo na weziri solo kuwa uka price akatono tono kwa tutunda price yaffe mukatale faba ina price singo kube nonji kalonda wa masanyalaze ye no kuva ku pako blender radio woofer rice cooker byonna ebya masanyalaze webiri atwetaze namba ye simu eri 0708 chinana mu munana chinana mu munana chinana mu nya
Namba ku WhatsApp kweriyo sobuza buli kimu kyoyagala ntukola ki ne tukuddamu ku kisito electronics tukwatiwa ku muntu wa wansi osobola okujjanga osasula ko mpola mpola nga otwala risiti zo omalayo n'okola ki n'otwala tetukuwa bbanga kuba buli omu alina enfuna ye bw'oba osobodde okusasula omulundi ogumu kiri beta naye oba tosobodde sasula mulundi gumu osobola okusasula ko mpola mpola bw'omalayo n'okola ki n'otwala. Mpitibwa Waswa Ibrahim Bakasambe, director wa company ya Wamato Estates Management Uganda Limited esangibwa wana Irungujja ku Makai Road Mwana Mujimu Junction. Emirimu gye tukola gya kusoloza nyumba za abapangisa bobango ene nyumba zileyo zikulemeredde abapangisa bakusobedde tebakuwa sente fe tukwasa omulimu ogwo ogw'okubeera nga tusoloza nyumba ze z'abapangisa sente zo tuzikuwa lumu then n'okurinovatinga kuwandiisa okuddaabiriza mpozi zino okuzimbira abantu sebo tuvuddeyo okuyamba ku bannayuganda okuyamba ku bantu abakeera enkya ne bazimba enju zaabwe bafunemu akantu nga tulaba babonaabona bafiirwa kuba omupangisa ye muntu atalina nsonyi asobola okuva okubeera mu nnyumba y'omwezi ne guwera gumu ebiri esatu mukaaga n'omwaka n'amala n'adduka mu buki buddusi ne sente enkumu nga tazisasudde kati ffe twavaayo ekyo tukiggyewo tukimalewo.